abatulaba n'abatugoberera ku mukutu gwaffe guno ogw'Amakindye Ssaabagabo Community TV tubeebaza yonna gye musinziira okulabika nti mutuwuliriza abafunye obuzibu obw'enjawulo nammwe tugamba nti Mukama yalina obuyinza ku buli kimu ate mmwe abafunye oboolyawo essanyu mu ngeri ey'enjawulo nammwe tubayozaayoza nga tugamba nti weewaawo muyogeyoge. Olunaku lwaleero ku programu omukulembezeewo tulinayo omugenyi gwe tuli naye. Olunaku olwaleero tubaleetedde Minisita Mulamba naddala ku lukiiko luli olwa municipality ey'Amakindye Ssaabagabo. Era butereevu katugende eri omukulembeze waffe ow'olunaku olwaleero. Mukama waffe tusanyuse okulabako. Nange neesiimye okunkyazaako ku mukutu gwaffe guno omuganzi. Yesebo. Buganze nnyo mu Makindye Ssaabagabo wano. Yesebo. Era ngugoberera bulungi. Sooka njagala okubeebaza emirimu gye mukola. Yesebo. Muteese Makindye Ssaabagabo ku maapu. Bwe kiri. Nze Walakira Faizo. Yesebo. Erya Walakira lyantuumibwa jjajjange azaala taata. Ate erya Faizo ne lintuumibwa jjajja wange azaala maama. Kati ate bakama bange ekyo kinfuula ow'embogo. Ndi muzzukulu wa Kayiira Emugulu, Musingo neddira Mbogo n'akabbiro kange ebeera Ndeerwe. Ate bakama bange abanfuula Kyendi bo bantuuma Faizo Cameraman. Eryo lye likola ebyobufuzi mu Uganda yonna. Era bw'olimpita mmanya nti gummanyi. Oli mukubi wa bifaananyi? Ndi mukubi wa bifaananyi. Obuvubuka bwange nabumala mu kukuba bifaananyi. Era omwo mwe najja erinnya ya Faizo Cameraman. Ndi mukulembeze nalondebwa nga kansala okukiikirira omuluka gwa Bunnamwaya Ngobebbi n'Ekisingiri Zone ku lukiiko lw'Amakindye Ssaabagabo Municipal Council ku kaadi ya National Unity Platform. Era bwe natuuka eyo ku Makindye Ssaabagabo Municipal Council, mukama wange Meeya Engineer Ssemwanga Godfrey Kabuzi nannonda mu bakansala 69 nanfuula Minisita wa Trade, Production ne Local Economic Development. Ze ntwala ebyobusuubuzi n'obulimi n'obulunzi mu Makindye Ssaabagabo. Ekyo nno mukama wange bwe yamala okunnonda nga Minisita, ate abalonzi ne bangattako ekitiibwa ekipya nze Super Minisita. Super Minisita ky'abalonzi. Balonzi bakijje ku mpeereza gye nkozeemu emirimu gyange bwe mbadde mu urban farming. Tulina kaweefube gwe twatondawo nga Makindye Ssaabagabo nti tulina ekizibu Makindye Ssaabagabo urban ate nga tetulina kusuula bya bulimi olw'okuba tuli mu kibuga. Mukama wange Meeya n'asalawo tusomese abantu butya basobola okulimira awafunda, butya basobola okulundira awafunda. Ntambuza emisomo egyo kumpi kyalo ku kyalo. Kati abalonzi olw'okuba babadde tebakirabangako bukya Makindye ebeerawo ne bakuwa erinnya. Ne bampa erinnya nti nze Super Minisita. Ne mukama wange yakkiriza okukimpita. Era bw'okimpita manya nti otegeera nnyo. Wonna wonna kwegamba amanya bw'ogagatta olina lukalala. Lukunkumuli. Omusajja mumuwulidde Faizo Cameraman Super Minisita ate nga ye Walakira okuva eri Bunnamwaya. Mukama wange Faizo, ojja otya okuyingira mu byobufuzi? Okusooka byonna Nesebo ebyobufuzi byange birabika bizaale. Maama wange kati omugenzi Madiina Nantongo jjajja yannyumiza nti mu myaka gya 80 yanteekanga ku mugongo n'agenda anoonya akalulu ka Dokita Paul Semwogerere Kawanga. Kale olw'okuba nabeeranga ku mugongo nga maama anoonya akalulu ndowooza yantendeka n'oyonka ebyobufuzi. Era mu biseera byange eby'essomero nalondebwanga nga seesimbyewo kubanga nzijukira mu P2 nabeerako kirasi monitor, ate mu P4 nembeerako tiimu kapiteeni. Nasambako ku mupiira. Era kyova olaba mu bukulembeze bwange ebyemizannyo mbiwa ekifo kya ku mwanjo nnyo. Omuntu afuna linnya.
erinnya awo teryagenda nnyo naye mbiwo ekifo kya kumwanjo nnyo. Kati mu bwe nava mu ssomero natandika okwetakulira. Ndi nno musajja ayise mu kutoba. Kuba maama wange yali mpagiruwaga nnyo mu bulamu bwange. Tibwe yafa nga nkyali muto nandeka mu mikono gya jjajja. Jjajja we yali mukyala mukadde nnyo omugenzi Namakula Zuula, Mukama amuwe ekiwummula eky'emirembe. Mu mbeera efaanana bw'etyo natandika okutoba nga nkyali muto. Nkobaza Mbogo. Nava e Bugerere eyo nga nkyali muvubuka nnyo ne nnyingira ekibuga. Kibuga kuno naleetebwa muganda wange naye kati mugenzi Elvis Luzige era oyo yeyanjigiriza ebifaananyi. Nentuukira ku kyalo Bunnamwaya Kisingiri. Mukulu wange oyo gye yabeeranga. Kyalo Kisingiri bwe natuukako nembeera muvubuka muwulize eri abataka ate nembeera wampisa eri bavubuka bannange be nasanga ku kyalo okwo era ng'akajja obunaku. Ng'era akajja obunaku bwe kabeera. Mu mwaka ogwa 96 nayingira ebyobufuzi ebiri siriyasi nga sinnaweza na myaka gironda. 96 mu kalulu ka Semwogerere akeetabwamu Semwogerere Mwami Museveni ne Mayanja Kibirige Mayanja. Nempagira nnyo Dokita Semwogerere era nenoonya n'akalulu. Olw'okuba nali ndimu ebyobufuzi nakeezaako n'okukola olukujjukujju bampandiike nsobole okuba akalulu ka Semwogerere. Naye abalonde sandooza bandaba nti nno oba ne baalaba nti sijja kuteeka kalulu we baali bakaagala oba bandaba nga ddala ndi muto kuba nali muvubuka muwanvu bulungi naye baŋŋaana okumpandiika nti nali muto. Kuva mu buto oli mu opposition. Kale saapowa mu 96 newankubadde saalonda naye nakubirizanga nnyo bavubuka bannange okulonda Dokita Semwogerere era ne bamulonda gye nakolera 21 neŋŋenda mu maaso n'ebyobufuzi. Mu kiseera ekyo twali mu reform agenda era mu kiseera kya 21 nateekebwa ku lukiiko olwali lunoonyeza Dokita Kiza Besigye akalulu Aji yatulagira mu muluka gwa Bunnamwaya nemba nga nze nali ewa pokopoko nga nze ntwala ebyamawulire mu muluka ogwo mu Kiza Besigye Task Force. Mulimu gwe nakola obulungi era nenkolera awamu n'akalulu ka Honorable Isa Kikungwe kubanga olwo lwe tumuleeta mu 21 ne tuwangula akalulu. Muluka gwe Bunnamwaya twakubira waggulu era nempeebwa ekitiibwa nti nali omu ku baali ku nkiiko nga tuli b'amawulire abatambuza obulungi omulimu ogwo okuleeta Isa Kikungwe ng'omubaka wa paalamenti. Era mu mwaka gwe gumu nange neesimbawo okubeera chairperson w'abavubuka mu kyalo kya Kisingiri zooni. Mu kiseera ekyo twali tetunnagenda mu nkola ya bibiina bya bufuzi naye nga tuyitibwa ab'endowooza. Akalulu nenkawangula. Mu leesi twalimu bana, mwalimu nze eyali ow'endowooza ennyo ne omutabani wa mukadde wange John Baptist Kawanga bamuyita Richard Mulwanya ye yali alabibwa ennyo ng'owa DP olwa famire mwe yali ava naye ate nga nze musinga okuba popola mu opposition ne bannaffe ab'enyalemu babiri nempangula akalulu ako mu 21 nembeera chairperson w'abavubuka mu kyalo ekyo. Tebaddamu kulonda okumala emyaka 10. Gamba nosigala nga awo nakubawo kalamba kumala emyaka 10 2011 mu 2011 2016 nendyoka nvaako sesimbawo unali zaininga oba nawummula newankubadde nali nkyasobolera okuddamu nempita emyaka gyali gikyali naye naga nti kandekera ate abakyali abavubuka bennyini batambuze. Era mu kiseera ekyo muto wange kati chairman wa Kisingiri zooni chairman Kayizi Muhammad nakwatira awo. Nze 2011 nesimbawo
nga kansala mu kamyufu ka DP nkiikirira omuluka gwa Bunnamwaya. Kiseera ekyo yali eyitibwa Bunnamwaya wa DP ku lukiiko lwa Saabu Kawunti y'Amakindye Ssaabagabo. Kalulu ndowooza nti nakawangula naye munnange abaalangirira waliyo ebitaagenda bulungi ne sifuna kaadi ne bwentyo nenzikiriza nempagira mukadde wange Haji Sekalala Muhammadi ye n'abanga yakwata kaadi ya DP mu kiseera ekyo ekya 2011. Kalulu teyakawangula newankubadde nange namukolera ekisoboka kyonna naye teyawangula. Oba wamulima empindi nakola omulimu 2016 olwo nendyoka nkomawo buto era mu kamyufu ako mukadde wange oyo yampangula mu 2011 yakeetabamu n'omuwangulira wa kansala yaliko mu kiseera ekyo Honorable Matovu naye yakeetabamu oyo ye yali atufuzeeyo ebisanja 2 naye mu 2016 nabawangula nembeera kansala ekisanja kyange ekisooka ku lukiiko lwa Bunnamwaya Division Council. Nenfuna omukisa nenkwatagana ne Meya Kabuzi nga tuli ku Bunnamwaya Division era ku Bunnamwaya Division Meya Kabuzi yannonda okubeera secretary wa production. Kyenakola okumala ekisanja kiramba era nayo nenkola bulungi. Bunnamwaya ng'ogikulembedde abantu beeyo bajogerako nti nno obuweereza bwange bwali bwa bwerufu kyekyabasobozesa ne mu 2021 okugamba nti kabanninyise okuva ku division ate ngende ku municipality olwaleero gye mpeerereza nga super minister. Olugendo lwange luwanvu naye bwe ŋŋamba oddunyumyanga bwekyo bwenfaanana. Otuuse ku municipality omwaka mulamba bweddu oli mu bukulembeze ate nga n'emabega ozze okulembera ekitundu kyo ekya Bunnamwaya. Biki ebikoleddwa? Kibuuzo kirungi. Ndi wa mukisa nti nze saakola manifesto bwe nali nnoonya akalulu akanfuula kansala ku municipality. Wabagamba otya? Nakozesa manifesto y'ekibiina kya National Unity Platform ne manifesto ya Meya Kabuzi. Mu manifesto ya Meya Kabuzi twalina ensonga zaali 5 ssemasonga bwe twali tulina okutambuliza emirimu. Ekisooka twasuubiza abantu okukola enguudo waakiri eziri passable. Amakubo eziri passable zezo zitaliiko kolansi naye nga ziyitikako. Muntu singa jamu amukwatira ku Ntebe Road asobola okukwata kuwali ku kisaawe kya Lufuka n'ajoyininganya Namalodi. Naye bwe luba nga lujjudde ebinnya abatakisobola ne yeesiba mu jamu. Titwasuubiza okukolera abantu enguudo eza kolansi n'ezitali za kolansi zibeere nga ziri passable. Nebaza Katonda ti ebbanga ery'omwaka ogumu ekyo tukituukirizza kubanga twatuuka ku municipality awo twasanga guleeda weeri naye ng'eriko ebbanja ddene. Kyetwasalawo ne tugamba guleeda yalina ebizibu nti yaliko ebbanja naye ng'ate service provider yagituguza yalina ogikola service ate nga n'ebbanja liriko ekkomu singa ekiseera kituuka nga ebbanja lye teriweddeeyo guleeda agizaayo ate singa yeetaaga okukola service nga abanja bwe mugitwala asobola ogiremera. Kyetwakolawo ne tusalawo nti tusooke tukiriyalinga ebbanja lya guleeda. Twebaza Katonda nti guleeda yaffe kati tekyabandi newankubadde twebaza abagitugulira nga baleeta ekirowoozo ekyo ebeerewo newankubadde basasulako essente zaali ntono nnyo ng'ezisinga obungi abaliddawo be balizisasula naye twasobola ozisasula era ekola emirimu kinnawadda. Tokyayinza gisanga nti etudde lwakuba tugitiisa okugenda mu field bajja giwambirayo. Ekyo kye kitusobozesezza okuba nti enguudo z'Amakindye Ssaabagabo olwaleero zikoleddwa. Kigambo ky'enguudo oluguudo lwa Namasuba Kikajjo kati olwaleero bali mu kuyuwa kolansi. Twasanga nfuufu. Oluguudo lwa Mutundu Ekisigula mu mwezi gw'Omuwenda bagenda ddu tukwasa. Kontrakita ajja kuba alumaze nga kolansi awedde emirimu balutukwasa. Oluguudo lwa Nfuufu Sentinel wa Nfuufu twasanga lulina ebirumira bingi kati olwaleero luli ku finishing
bagenda ddu tukwasa very soon. Zona program mwaziteekateeka. Programu ezimu twasanga zitambuddeko nga buvunaanyizibwa bwaffe okuzimaliriza naye ng'ezisinga obungi tuzitandise. Kati enguudo za kolansi nnyingi ezitambula tuzimonitaringa okuzisupervisinga okulaba nti zigwera mu piriyodi bakontrakita gye baasayininga. Kontrakita bw'aba asayininga endagaano okukola oluguudo abaako piriyodi mwalina okulutukwasiza. Bwe mutakola buvunaanyizibwa bwammwe nga bannabyabufuzi bulungi, akubawa endobo n'akolako mu bitundu ebirala n'akola mu bitundu ebirala, wano n'amala omulimu mu kiseera ekitali kituufu. Kati tusupervisinga okulaba nga lutuweera mu budde obutuufu ate nga n'omulimu tagukoze mu ngeri yakanaggweerayo. Bwe mmenyeza enguudo za kolansi ezikoleddwa tusobola okusulawo, ate bwe mmenyeezo ez'ettaka guleeda yaffe ze-openings zikoleddwa zezeeyisatamu. Ne luno olwewaffe yaluyitamu olw'omulufuka ndejje ndi wa mukisa ate okumonitaringa kubalema oba kubanga eruyitamu temutambula n'abamazzi. Tumaze ebbanga lyaba mwaka ebbanga lya wiiki 2 ng'abantu tebalina mazzi. So ensonga eyo nayo mulina ogitereeza nti bwe babanga bagize bagenda oyitamu ne guleeda oba oliawo mutambule nga ne ab'amazzi kubanga amakubo buli lwe gabanga gakolebwa wabaawo pipes eziba zoonooneka. Kati ate mu kukola ate wabaawo obuzibu obulala obujja naye nga kyekyoluguudo tubeebaza kubanga ne luno olwewaffe mu lufuka ndejje guleeda yaluyitamu. Tweyanzizza okubanga tuweebwa obujulizi. Wenjogerera bino guleeda twagisindise mu muluka gwe Busaabala emaleyo wiiki nnamba ng'etereeza enguudo zonna okulaba nti zibeera passable. Kigambo ky'enguudo twebaza Katonda nti tukikozeeko era kitambula era awo tuteeseewo essira ddene nnyo kuba twasanga guleeda yo tugirina naye nga tetulina waterbowser nga tetulina na kompakita. Kati buli lwolaba nga tuleese waterbowser ne kompakita ne guleeda ku luguudo ebimu tuba tubipangisizza. Tulina essuubi nti mu bajeti yaffe gye twayisizza ey'obuwumbi 21 kuliko okugulako kompakita ne waterbowser. Tulowooza nti nno omwaka ogujja tujja kuba bwe tujja mu luguudo tululeka luli kawerette kwawukanako nga bwe kiri. Ekyo tukyenyumirizaamu. Ekyokubiri kye tukoze ebyobulamu tubiwadde priority era nga ndi wamu ne meeya twateekateeka olusiisira lw'ebyobulamu mu Kisingiri zooni gye nkiikirira omwali okuwujjanjaba abantu amannyo, amaaso, emisujja n'endwadde endala nnyingi n'okebera HIV. Abantu abasoba mu 1,000 ne bafuna obujjanjabi. Tetwakoma ku ekyo, twatunuulira ebyobulamu nga malwaliro agamu gaali bubi n'agamu ng'ettaka kwe gatudde libangibwa Buganda Land Board nga yandiguzawo abalala essaawa yonna. Tulina essanyu okubategeeza nti eddwaliro ly'e Seguku twamaze okwesala ku kyapa ekyo. Emyaka n'ebisiibwa eddwaliro libadde lya gavumenti naye nga liri ku kyapa eky'obwannannyini nga bali bayinza n'okwekyusa ne bakola ki nnyiniwo twebaza yatuwaawo buwi naye okwesalako kyali kyagaana. Twebaza meeya wamu n'olukiiko nti baakiriyalinze ssente z'okwesala ku kyapa ku ddwaliro ly'e Seguku kati lyaffe Bwoya kyekimu n'eddwaliro ly'e Mutungo nalyo twamaze okusasula liizi ku Buganda Land Board. Eddwaliro ly'e Mutungo nalyo kati lyaffe Bwoya era tuli mu upgrading tulijje ku LS Center 2 tulifuule LS Center 3 era tuzimbewo n'ekizimbe nga kya kalina. Financial yeeno gye tulimu tugenda kukikola ku ddwaliro ly'e Mutungo. Tetukomye okwo tubalagiriza ambulance eyambeko ku ddwaliro lya LS Center 4 ey'Endejje era omwezi guno ambulance egenda kutuuka naye nga tugigula ku musolo gwammwe abawe b'omusolo tubeebaza muguwadde bulungi. Ambulance eyo egenda kuba eri ku balwadde bokka tejja kutwala bafu. Egenda kuba ku balwadde olwadde tolina bw'otuuka ng'okuba yesimu ku ddwaliro ng'ejje kunonayo ng'ekutwala ku ddwaliro. Bw'esanga obusobozi obukujjanjabirawo tebuliiwo ng'ekwongerayo ku bwereere
mafuta kanso ejja kubanga ng'egateekamu. Tetukomye okwo, tugenze ne mu byakasasiro. Kuba tukizudde nti abantu baffe abasinga endwadde zibatawaanya ziva ate ku bukyafu n'ebisasiro ebitabavaamu. Kale nawo twateeseemu emmotoka ya kasasiro. Finance ye ejja tujja kubanga tusobola okupaakinga mu lufuka oba mu ngobe. Tugamba nti abalina ebisasiro mu bireete tubitwale ate ku bwereere. Eyo ensonga lwaki twalonkinze Kiipu Makindye Ssaabagabo Kiriini oba Yonja Makindye Ssaabagabo ku lunaku lw'omukaaga olwayita luli twalonkinga enkola eyo ne tuyoola ebisasiro ku bwereere era nga tuli wamu ne bapatana baffe abaddampusita. Omulimu ogwo tujja gukolanga oluvannyuma lw'akabanga ng'abantu era batuwa ebisasiro ebyo ku bwereere tubitwale. Bwe ngamba okumenya buli kye tukoze mu byobulamu era tusobola okusulawo naye ku ludda olw'ebyobulamu awo mwe tutuuse. Bwe tugenzeeko mu kigambo ky'enkulaakulana tukirabye nti nno abantu tasobola kukulaakulana ng'ate taseevinga. Ekyo kye kituwaliriza okulaba nga tubunyisa enkola gye bayita eya urban farming mu bitundu byonna ebya Makindye Ssaabagabo. Mwe tubangulira abantu naddala ennyo abakyala okuyiga okulimira ku mbalazi, kulimira awafunda ne mu bibookisi nga tulowooza nti bwe singa omukyala abeera alimidde awafunda n'aba ng'asobola okubeera ne vegetables ze, entula, biriŋŋanya, butungulu, nnyaanya ebiringa abaako nekyasobola asobola okuseevinga waakiri 10 ezitakka wansi wa 3 buli lunaku. Kati enkola eyo tugibunyisizza nnyo era abantu bakuba amasimu basiima nti babadde balabye kukitabangawo. Kale tulowooza nti wakati mu kuseevinga abantu baffe basobola okukulaakulana. Awo wennyini mu nkulaakulana n'okulaba nti abantu basobola oseevinga, puroguramu za gavumenti muzigoberera bulungi? Tuli ba mukisa nti abali mu bukulembeze bwa Makindye Ssaabagabo tuzze tuyita mu bukulembeze obutali bumu. Owulidde nze nasooka kubawa abavubuka ne mbeera kansala ku division kati ndi ku municipality. Ate ye mukama wange meeya ye yasooka kuba chairman w'Erosi 1 n'abeera chairman w'Erosi 2 n'abeera chairman w'Eggombolola kati olwaleero meeya. Wo bonna obuweereza bwe tuzze tuyitamu tubadde nga tukimanyi bulungi nti tukolera mu gavumenti etali yaffe, kubanga nze sikiririzangako mu gavumenti y'NRM, naye abantu bwe bamala okunnonda nzikiriza nti kati nina okukola nayo era puroguramu zaayo tuzissa bulungi mu nkola. Mu nteekateeka ezo tusobodde okulaba nga tukubiriza abavubuka okuwandiisa ebibiina kuba gavumenti teyamba era to benefitinga mu nkola ya gavumenti nga toli mu asosiyete sekinnoomu tebamulabawo. Kyetuvumirira nti bo bwe baali bajja mu buyinza basooka kudibya cooperatives zonna n'ebirala ne babitunda ne babyonoona ne bagamba individual merit yeekola. Kati olwaleero nga bali mu kiseera kyabwe ekisiibula ensi ate bagamba nti ebyo baadibya ate bye birina okukomawo. Kati bagamba nti bayamba bantu nga bali mu association mu SACCO n'ebiringa ebyo. Naye obadde mu bavubuka ebintu bino obadde tubiraba mu puroguramu eza YLD ez'abakadde nkimanyi nti zibaddewo kuva mabega zizze just zivaawo buvi. Kati lwaki ogamba nti nga banaatera okuva mu bukulembeze ng'ate ne mabega babaddewo ebali? Naye era kitandise myaka 5 emabega. Emabegako baleeta nkola ya bonna bagaggawale nga bakuwa kikibwomu nga tebakugamba nti genda otandike koleki genda otandike entandikwa ya kisamba nga bagiwa muntu sekinnoomu. Kati kimaze kubookya ne balyoka baba nti enkola ya cooperatives yali ekola. Naffe kyetubagamba nti balwawo okukirengera. Kyemuva mugisimbire ku? Ate tugisimbidde kuuli. Era mbadde nkubuulira nti bwe tubadde ku Bunnamwaya division kiri ku likodi nti mu kisanja kyaffe Bunnamwaya division yekyasinze okukubiriza ebibiina by'abakyala n'ebyabavubuka ebingi okubeera nga byewandiisa okuganyulwa mu nkola eya YLP ne UWEP. Kyawulirwa nti minisita bwe yabakyalirako ku municipality mwenna mwebala mu olukiiko ate nga enkola yali yakulaba nti boogera ku ngeri parish model bwegenda okuba ng'etambula. Naye mwenna olukiiko mwaluddukamu bigamba nga mulinga abagamba nga bw'ogambye nti
obadde opposition nga olinga ogamba nti okuba opposition olina kubanga tojja mu lukiiko lwa minisita. Ku lunaku olwo ekyenjawulo era katutangaazeewo kubanga bangi babadde babitwogerako. Tetwaboyikootinga lwakuba nti nno pulogulaamu mbi, naye bannaffe abateekateeka enkola ya Parish Development Model balina okwetereeza. Ebirumira bingi nnyo mu nteekateeka eyo. Ate ffe enkola eyaffe tetwagala kugenda mu kintu kirimu makoona, tetwagala kuwuddiisa bantu. Omuntu omugambe amale ebiseera ayingire pulogulaamu naye nga tagenda giganyulwamu. Kyogamba kuba mmwe mututwala mwe ba minisita b'ekitundu, kyogamba olinga ogamba nti abantu baffe ab'Amakindye Ssaabagabo bonna tebayingira mu nkola kubanga yakuwuddisa bantu. Twabasaba bino wammanga batereeze mu pulogulaamu eyo kituyambe abantu okugiganyulwamu. Simbi nnungi mwagibasabira wabweru oba munda. Bwe tuba tetunnagenda mu nkiiko tusisinkana ng'abakulembeze n'abakugu abakwatibwako. Ne musisinkana ne minisita nga tannajja. Kamanso officer wa Makindye Ssaabagabo ye focal person wa Parish Model mu Makindye Ssaabagabo. Talina kyakola nga tetwogedde naye. Twamutuma dda nti mu nteekateeka eyo bino mubitereezeemu. Ekisooka twabasaba basooke basomesa abakulembeze bonna nga bava waggulu battaka wansi, nga bwe basooka okusomesa baminisita. Wabalabanga buli kiseera nga baminisita bali mu bintu ebyo nga tubagamba ne bakansalazi mubateekolere enteekateeka mubabangule baddeyo babangule abantu. Ekintu ekyo ne kigaana okuteekebwa mu nkola. Tubadde tulaba ba CDO ab'oku divisions nga bateekateeka emisomo ku byalo nga endejje twabalabako wali ku ssomero eryo ery'abasiraamu erya Lubugumu. Nze ndowooza nti enteekateeka yali yakubangula bantu. Kakati ffe kye twabasaba omuganda agamba nti bw'oba onaagunjula eggwanga osooka nakugunjula mangu. Kakati abakulembeze lyeriiso ly'abantu abakulemberwa. Twabasaba basooke bayite kansalazi bababangule. Sente ne zibeera mu kuweta amakoona, tewali sente bwe zaagenda okufunibwa naye nti obudde bubayiseeko badduka butereevu okugenda wansi ku byalo nga be balina okugenda nabo nga bamanyi nabo bagende batandike okuwanikira emikono mu lukiiko. Baffe babangulwa na sente. Si sente nti bo baba baagala nsako naye w'oba onaatuuza olukiiko oba weetaagawo obutebe oba weetaagawo ttenti kati bo bye beekwasanga nti tebiriiwo. Ffe twatuuka n'obbagamba nti abantu baffe bajja tuula mu miti bwe wabanga sente tewaliwo naye mubabangule kubanga kansala asisinkana abantu abatakka wansi wa 5 olunaku. Mwe mugendayo olunaku olumu nga ye tamanyi kijja kukoma ku olwo naye bw'obangula omukulembeze amanyisa abalala. N'olwekyo bwe baagaana ekyo ne kiba kimu. Ekyokubiri ne tubagamba nti sente ze muwadde emiruka gy'Amakindye Ssaabagabo nga ntono nnyo. Olwaleero omuluka gwa Bunnamwaya gulina abantu 9,000. Kakati bw'oguwa obukadde 17 nga bw'owadde ow'ennakapiripiiti nga kirimu obutali bwenkanya nga tubagamba bakole ekisoboka emiruka egiri mu Makindye Ssaabagabo gibeere wakiri nga special case nga bwe baalaba nti nno buli kyalo kisaana okuba ne kansala mu nkola y'ebyokulonda. Kansala akiikirira muluka. Ensonga eyo nnungi nnyo. Kansala bw'aba akiikirira muluka bw'obanga ekyalo kya Lufuka wakifuula omuluka ne mu Parish Development Model era kibalenga omuluka. Ensonga eyo nnungi nnyo era yali ennyuma nnyo okulaba nti mugigamba minisita naye ne mwebalama olukiiko. Naye awo tuveewo tudde ku birala ebikoleddwa. Kakati mu bingi ennyo bye tukoze tusobodde okubeera nti nno tusasula bulungi abakozi ba kanso kubanga buli lw'otasasula abakozi ba kanso obwediimo obubeerawo. Makindye Ssaabagabo abakozi tebeediimye. Tusobodde bulungi okusasula ensako y'abakansalazi. Ensako bagifuna mu committees, bagifuna mu monitoring, bagifuna ne mu kanso. Kanso zonna zisobodde okutuula ez'omwaka mwabongeza ku musaala. Tusobodde okikola. Ekisinga obukulu ennyo mu bye tukoze tuteeseewo okuteeseganya wakati w'omuwi w'omusolo n'omuweesa waagwo. Luli waaliwo oluwonko ng'omuwi w'omusolo ali wala nnyo n'omuweesa w'omusolo. Kakati ffe ne tuleeta enkola
egamba nti omuwi w'omusolo n'omuweesa babeere ba Luganda. Ekyo nno kye kyatuwaliriza n'okusala ku musolo gwa property tax areas. Manyi we twajjira mu bukulembeze ng'abantu bangi tebasobodde kusasulira bizimbe byabwe musolo. Ensonga ey'omusolo yo nene bantu bangi bazze bagikubamu ebituli, naye ngeri gyeri nti ensonga ezimu zeetooloolera ku mukamaawo inginiya Abuzi lyakolabe kati awo sijja gikutunuzaamu leero naye nga nsonga nene nnyo ku lw'obudde sijja kati mukamalirizeeyo katono. Tusobodde okubeera nti nno abawi baffe ab'omusolo kati baguwa baagala kubanga bagerekerwa omusolo gw'anaasobola ate ne bwe baba banaagumusasuza tebaleeta kaguwa tebaleeta lyani. Twateekawo enkola ey'okukuŋŋaanya data ku bawi b'omusolo tusinziira mu ofiisi yaffe ne tumuweereza ka message n'amanya nti banzijukizza sinnasasula license n'agenda asasula mu kyeyagalire. Ekyo kituyambye okulinnyisa ku bajeti yaffe we twajjira mu bukulembeze nga bajeti y'Amakindye Ssaabagabo ebeera mu 607 kati olwaleero nkugambye buli 11 lwa nsonga nti tuteeseewo okuwuliziganya obulungi abantu basasudde. Era kansala tafuna musaala kuva mu central government, afuna ku musolo guno oguva mu community. Kati gye gukoma okuba omungi n'ensako ya kansala erinnyako kyobudde owulira nti nno twabongeza awo muyogeyoge. Kusoomoozebwa ki kw'ofunye mu buweereza mwaka mulamba? Okusoomooza okusooka limited fund central government sente zikola emirimu mu local government ziba etuwa ntono. Kati olwaleero tuli municipality naye sente ze batuwa omusolo mungi batuwa ntono. N'olwekyo tusaba bekikwatako batandika okulowoozaako nti emirimu gyonna gavumenti gyekola gitambulira ku local government. Tosobola central government kubeera waggulu neekola wansi nga terina local government. Naye local government bw'eba efuna sente entono obuweereza bwa gavumenti bweveera. N'olwekyo ekya limited fund kitukyalenjinze nnyo kitukosezza. Ekyokubiri ekitukosezza waliwo enkola gavumenti gye yaleeta. Emabegako omusolo gwe twakuŋŋaanyanga gwajjanga butereevu ku akawunti ya kanso. Nga bwe muba mulina kye mwateeka mu bajeti mukwata bukwasi ku akawunti yammwe ne mujjayo ne mukolera. Naye kati olwaleero ssente zigenda butereevu mu kittabu ky'eggwanga. Kati tumala ebbanga ddene nga ssente tezinnakomawo kukola mirimu gya kitundu. N'abantu abamu ne balowooza nti twesuuliddeyo bwesuulizi gwa Nagamba okubakolera emirimu gyabwe so nga ssente twazisolooza ddala ku akawunti kweziri naye nga tetunnafuna lukusa okukola ki okuzikozesa. N'olwekyo tusaba enkola eyo naye ekyuke buli local government ebeere nga ssente ze ya budgeting okukozesa mu kitundu kyayo zeesoloozezza zigende butereevu ku akawunti yayo bazikozese mu budde kubanga ebirimu nalaba n'omukulembeze waffe owa district omukyala ng'ajanjula mu lukiiko olukulu olw'eggwanga Naluyima ng'era ayogera ku ssente ezo ng'agamba oba oliawo bazituwenga zikole. Tukyakuba omulanga eri bekikwatako nti emirimu gyeveera tulwawo okutuusa obuweereza ku bantu baffe olwa ssente okulwawo nga zeetooloolera mu central government kitukyalenjinze nnyo. Ekirala ekitukyalenjinze era ekitukosa be bakozi ba gavumenti batono. Olwaleero mu Makindye Ssaabagabo tulina division 3 naye osanga nga tulina agriculture officer ali omu. Olwaleero mu Makindye Ssaabagabo twandibadde tulina building inspector. Olwaleero ebizimbe by'owulira ebigwa tebiyinza butagwa bw'oba tolina building inspector kubanga building inspector yasobola otuuka ku kizimbe n'akwata mu musenyu n'amanya nti yinginiya ate yinginiya ogugwe si gwakukebera mutindo gwabikozesebwa. Yinginiya ogugwe gwa ku supervisinga kizimbe wokiteese weewo okiteese ku pulani nga bwe twagiisa n'ebiringa ebyo. Kati building inspector yamanyi materials qualities z'olina okukozesa. Era nabo gavumenti yerina okubakuwa. Gavumenti yerina okuba yinginiya yalina okubateeka. Abo baba bakozi ba gavumenti bava butereevu mu central government ne babatuweereza. Naye oba oliawo bannaffe be twasangawo baali tebabasaba naye mu kiseera kino mu bajeti yaffe
gavumenti ebakuwa abakugwa naye naawe kanso era mu kiseera kyammwe tufunidde obwo kati gavumenti bwebakuwa ye basasula naye naawe nga kanso olina okukakasa nti facilitation omulina mafuta nsako ebifaanana bwebityo kati twateeseemu basatu twateeseemu building inspector babiri nga bagenda kuba attached ku zi division ne tuteekamu ne building inspector agenda okumalangayo municipality kati abakozi abatono nabo batukosa nnyo emirimu gitambula kasoobo ekirala ekitu kyalenjinze gy'emisomo bakulembeze abasinga bapya kati ate bakulembeze bwe baba abapya baba beetaaga okusomesebwa mu induction zibeere kumpi za luteetezi kumpi omwaka ogusooka gwonna gwandibaddemu emisomo egiwerako naye olwa funds entono eziva mu central government twesanze nga tetusobodde kutegeka misomo egyo minisita wa local government bwe yakyala ku municipality yali abasuubizizza okubaweereza temwakirondoola oba tugezezzaako nnyo okulaba nti kiteekebwa mu nkola naye batusuubizza mu financial yejja naye omwaka oguwedde mulamba abakulembeze babadde oluusi omuntu aleeta ekintu watandikireetedde omuntu ekintu abanja nekitasaanye kubanja n'olaba nti tusaanamu emisomo kakati tusaba bekikwatako bafube okulaba nti batutegekerayo emisomo abakulembeze bakiwulidde bekikwatako ekirala ekitu kyalenjinze nnyo era ng'ekyo kyo tukyasaba gavumenti ekirongooseemu ye politics ate gavumenti emulongoose etya tuwa abakugu naye ng'ate abakugu bazze kututuulako nti abo ba NUP mugende mulemese emirimu obuweereza obwannamaddala nga batya ate nkuweeyo ekyokulabirako esebo tulina ekyokulabirako kyala DC awo mbadde ngenda kujjawo maaso awo naye era nga bw'okikonyeeko sobola kizza mabega buzibu ki bw'olina na RDC ekitundu kino mukulu maaka okusooka byonna njagala kusooka kugumya bantu b'Amakindye Ssaabagabo nti RDC aliwo ffe tetumuwalana talina gwe yayagalira mukazi we nti oba yayagala Nnaalongo wange saababuulidde ndi Ssaalongo tayagalanga Nnaalongo ate tayagalanga ku mukyala wa mmeeya ate naffe bwe tuli naffe tetumukwaniranga muntu yenna ate tetumuwalana lwa ggwanga era tetumulinaako nkuubiiru yonna ng'omuleese mu kusoomoozebwa ate nga tomuwalana kakati ekizibu kye tulina njagadde okulaga nti ne RDC tetubalinaako buyinza ffe kubalonda tetusobola kwekeera nki aba NUP ne tugamba Pulezidenti Museveni nti tulondere Peter abeera RDC oli balonda bantu be kakati tuzze tukola ne ba RDC ono basikidde abawerako twasanga waliwo bamuyitanga Moses Jembe yava wano nga tetumulinaako mpalana muvubuka oyo omusajja yali nno nalooya mulamba naye twakola naye ekiseera kye yamalawo nga tutambuza bulungi emirimu ne batuleetera Yasini Ndidde twakoze naye yavudde wano nga tetumulinaako mutawaano oba bali abalala bebakoze naye kuba kati mmwe obukulembeze bwa municipality mwakabuyingira oba mmwe mulemeddwa okukolanga naye bw'obeera omukulembeze twali ebunnamwayo abo Jemba yajja wano nga tukyali bunnamwayo bw'obeera chairperson wa division gw'obeera chairperson wa security mu division eyo kitegeeza nti Meya Kabuzi yaliko chairperson wa security mu bunnamwayo nga batuula ne Jemba ku lukiiko lwe lumu emirimu gyatambula kakati ekizibu kye tulina na RDC aliwo nti tamanyi bumanya Luwenda ye waakoma ayagala abeere meya ayagala abeere kansala ayagala abeere chairman w'erosi n'ow'eggombolola ate nga ya RDC si kyekituufu omulimu gwa RDC kulungamya bya security n'okulondoola pulogulaamu za gavumenti ddala zitambudde tobeera valuwa nti ogende ku kizimbe nti gwe wasasula ssente entono n'olwekyo ekizimbe bakimenye tobeera inginiya nti ogendeyo naye ndowooza nti oyo yabeera pulezidenti waffe wano RDC kubanga ye mubaka wa pulezidenti mu kitundu ate ndowooza nti omulimu gwe kulondoola ebintu byonna gavumenti byeteese mu kitundu oba pulezidenti byateese mu kitundu ne gavumenti ye kati lwaki omukugira okugenda okulondoola ebizimbe bwe kuba okulondoola kyanjawulo n'okugereka kyanjawulo
atandise ogereka omuntu agereka ebeera committee number nti gwe bw'ojja n'osaba pulaani komiti etuula n'egamba nti nno ono ekizimbe kye kirina kuwa ssente bwe ziti kati komiti bw'emala okuyisa ssente ezimusaanidde ate gwe tosobola kujja nowa nti nno zino ssente zewawa ntono kubanga si gwogereka gwe kyolondoola ekituufu yasaba pulaani yagifuna mu butuufu ssente ze bateese ku luguudo zisaanidde bwe buvunaanyizibwa yenyigidde mu kasuwa akendabirwamu meeya waffe ke yajja nako atandise okalingiza kakati ffe kye tusaba kimu nti amanye kyalina okukola tujja kukola naye singa anaamanya kyalina okukola era n'awa ne bakulembeze banne ekitiibwa toyinza kuyingira mu musango ogusaliddwa kooti nti kooti yasala bubi n'olwekyo nze ngenda kuguddamu nguwulire toyinza kuyingira mu musango ogukyali mu kooti kati olwaleero yagenze eyo ekirinda n'amenya ebizimbe naye ng'ebizimbe byamenya ensonga ziri mu kooti RDC ojja biraba saawa yonna amawulire gafuluma kati eyo enkola eyo ey'obutaliko kwebuuza enkola ey'okweraga nti nze olw'okuba nfunye ekifo ndi Katonda ffe gye twawukana naye bw'anaabaye abuuliriddwa era nsaba ndowooza babategekereyo ku misomo ba RDC babawe induction nga tannatandika mirimu bamubuulire kyalina okukola ne baani baalina okukola nabo toyinza kulondoola bulungi mirimu gya municipality nga bakulembeza abalonde olina empalana nabo olina kukola nabo oba onaakola obulungi nga RDC ndowooza nti naye nabaddeko nga bwe tuli bannamawulire sinnamufunanga muntu naye nawuliddeko ng'avaayo era kyova olaba mbadde ngenda kubuuza yavuddeyo nga naawe akusongamu olumu ng'agamba nti oba oli awo ebintu by'oyogera gyali si birungi era tabivunaanyizibwako naddala ku nsonga ya gino emyala egigenda mu maaso nga president directive bweri ey'okulaba nti basengula abantu abali mu bisenyi we wavaayo n'omusongamu olumu nga yagamba nti eyo directive yali addressed eri ba town clerk ne bameeya be bavunaanyizibwa bo bali ku ttaka na birala naye gwe n'ovaayo n'omupointing kati ku nsonga eyo mukama wange esebo presidential directive esibwa mu nkola line minister president bw'ayogera n'agamba nti nno bakkaawo ne ba chief kino mukise mu nkola minisita wa local government yafulumya satura president bw'avaayo n'agamba nti nno abantu basegulire ebifo byayita eby'entobazi minisita ow'environment yavaayo ne satura so tabeera RDC kakati kino ekiragiro ekyava mu ofiisi ya RDC nga kisayiningiddwako disowe okujja okulagira tawuni kiraka awandiikira abantu abali mu lutobazi kyali kikyamu kubanga yandibadde minisita wa environment yandifulumizza satura ate satura yataakingako presidential directive empandiike nga bw'olaba olwaleero betikanya ali atuuza ya lukugulu nti yakozesa aba land commission ensobi nga yeekwasa nti president yayogera kati olwaleero bamubuuza directive eruwa mu buwandiike directive erina okubaako obuwandiike kati mwami RDC yapakuse yandisoose n'alinda directive mu buwandiike n'afulumya ekiwandiiko ng'akyataakinzeeko directive naye nze ndowooza nti okusinziira ku kwogera kwe teyabadde ye nti diso ye yaweereza nga bwe baayogerwako mu directive nti diso ye yabadde n'obuvunaanyizibwa obwo RDC ye yakyejjeemu kusinziira bwe nawulidde ku ddoboozi lye naye munnange nze sisala gwakawala nga sinawulira gwakalenzi era nja kufuba nnyo okulaba nti nfuna mukulu Mark RDC era butereevu ensonga ojja kakati ekisooka kimu bibiri awo tuveewo ekisookera ddala nti nno ekintu bwe kitambula ng'embaata ne kibuuka ng'embaata ebeera mbaata mukulu RDC ye yennyini ye yavaayo n'atandika okulabula abantu nanti agenda bago era ne ofiisi ya RDC eri wano eya RDC eri wano diso yatuulanga eno ku Bamako RDC bwe yatuula wamu kati tayinza kwegaana kifulumye mu ofiisi ye kuba eri ofiisi tugimanyi ya RDC kati ekifuluma mu ofiisi eyo kiba kiki ekyokubiri ffe wano tetulina budutalo naffe twagala nnyo obutonde bw'ensi bukuumibwe naye ekizibu kye tulina nti mu Makindye Ssaabagabo
temuliimu lutobazi luli gazetted by NEMA. NEMA erina okubaako lutobazi lwegamba nti luno twalugazeti nga terulina kuzimbibwamu nga lulina ne demarcation nti nno omuntu alina kukoma wano olwaleero tekiriwo. N'olwekyo bw'oba onaagoba abantu abafaanana bwe batyo NEMA erina kusooka egazeti ng'ekyetannakola. Kati mukulu wa DDC ne banne abali mu bulamu obulungi bo balowooza nti buli muntu omunaku eyazimba awantu nga waliwo okwo ku mazzi nti ali mu lutobazi. Si buli wano mu Buganda tubeera n'ebisenyi, simanyi oba mu Ankole ebisenyi babiyita batya, si buli kisenyi nti lubeera lutobazi. N'olwekyo kye tulina okusooka okutereeza twawule entobazi ze tulina mu Makindi entobazi ki era oze allocating nti olutobazi gundi okuva mu area gundi otuuka mu area gundi. So kye yafulumya nga kiraga Makindi Ssaabagabo yonna ekyo yapakuka asooke yeebuuze ku bannema bamubuulire entobazi ze balina zikoma. Tulina mwala Ufe wano tulina myala na bisenyi wano tulina byalo na bisenyi wabula kye tugamba abantu nga bali ku lufuka senga yabadde avuddeyo n'abasaba kubanga tulinayo projekiti ezigenda okuyita mu bitundu ebyo ng'ey'omwala gwa lufuka ngugenda kukolebwa naye tugwagalako fuuti 6 nga buli ludda twagalayo fuuti 3. N'olwekyo omuntu wa Makindi kye yandyagadde kwe kujja n'omugamba nti wano tozimbawo tulinawo projekiti n'agaala ng'amanye nti projekiti egenda twala area yenkana bweti era nkoma wano okugikola ki okugiwa. N'olwekyo tusaba aleme kudduka sipiidi. Omuganda agamba nti bwodduka ennyo ate toyitawo wandikoni. Ensonga eyo ndowooza egguse naye ffe tetusala gwakawala nga tetunnawuliriza gwakalenzi era tujja kufuba okulaba nti tutuuka awali RDC mu Kulumaaka era naye tujja mujjako bayiti tujja kubanga tubibawa abantu baffe abali eri abatuwuliriza. Muganda wange cameraman Faizo super minister ebitiibwa bingi okusoomozebwa tukulabye twagala mu bumpimpi otubuulire tukwenganga tutya biki ebitegekeddwa kuba obudde butuliiridde. Omwaka guno ogw'ebyensimbi gwe twayingiddemu tugenda ku designinga nnyo enguudo ku puroguramu ya World Bank. Oluguudo lwa Kibutika Kiwogo oluno si lwe bayita olwa Kiwogo luli ku design saawa yonna contract atandika Collins. Oluguudo oluva ku masomero g'amasajja okuyita mu kibira lugende ku Red Cross luli ku design programu ya World Bank kuliko wokowe kuliko n'amataala Collins first class. Oluguudo oluva ekibiri luyiteeka abuuma lwetooloole lugguke ku lw'ebusaabala okugguka eggangu nalwo luli ku design Collins first class. Tuteeseteese okuzimbira abantu b'amasajja division LS Center 2 babadde tebagirina ettaka twalikiriyalinze liri mu kyalo bakiyita Kibiri eyo nawo wagenda kuteekebwawo eddwaliro kitabadde ebbanga lyonna. Tuteeseteese okuteekayo essomero lya senior secondary erya gavumenti Masajja division ebadde teririna nayo ligenda kugenda teekateekeza ebya gavumenti local government yeraga obwetaavu neraga ne budget kakati gavumenti neryoka ekkiriza. Ensonga lwaki tubeera ne meewo municipal education officer okukwataganya ensonga ezo bingi mbakakasa nti bwe mutuwa obudde abantu b'Amakindi Ssaabagabo ne mukendeeza ku politics nkakasa nti nno emirimu gy'Amakindi Ssaabagabo 2026 wanaatuukira mujja kuba mugamba nti abasajja bano mutuufu baaleka omukululo n'abalina interest mu byobufuzi okweyongerayo munaaba mutukolera bukolezi paasi nti mweyongereyo yonna gye mwagala. Ebiwooma bigwa byokya naye nga tumaliriza nsaba kumanya mu byobufuzi okoma wano katugeze byonna bitambudde bulungi paka mu 2026 tusuubire ki? Bakama bange ab'ebunnamwaya nze banninako obuyinza bungi. Nze nasalawo sijja bajeemera. Nali kwero si wano nga wabavubuka ne baa nti kati osaanye kuba kansala ku division n'enkibeera. Ku division nalaba nti ate wano tukugjeewo tukwambusizza ku municipality n'enkibeera. Era bakama bange ab'ebunnamwaya bwe munaagamba nti twongerayo ku level eddako ndi mwetegefu okweyongerayo. Bwe munaagamba nti awano okyalinawo by'otannaba kumaliriza bitereeze era nja kuba nkikola. Njagala kugumya abantu b'ebunnamwaya
ti pulogulaamu yaffe gye twatandika ey'okubangula abantu okulundira awafunda okutandika n'omwezi ogujja tugiddamu tusomese abantu okulunda enkoko eza kuloyira mu nkola eyo nno ngaba za bwereere naye si gavumenti yebeezigaba nze nkikola era omwezi gw'omunaana tugenda kutandika okuddamu okubangula abantu tubagabire n'enkoko abantu beekulaakulanye. Oli minisita wa Makindye Ssaabagabo yonna n'ewaffe oba oli awo tujja kukoonako oyiteyokko kuba oli minisita wa Makindye Ssaabagabo yonna mukama wange naye akaterekeka kwebaza tawunikiraaka waffe omwami Richard Kemmande okwebaza mukama wange meeya Engineer Ssemwanga Godfrey Kabuzi olw'okuŋŋonnomolako ebifo ate ne executive bwe tukola emirimu gy'Amakindye ebirala ne mubabimma Ssaabagabo municipality ne bakansala bannange ffenna mu Makindye Ssaabagabo division yonna n'abeero si bwe tukulemberera abantu baffe mu Makindye Ssaabagabo mbakubiriza ekintu kimu nti omuganda agamba nti akaliba akendo ku mukoona kukalabira tukole obuteebalira tuweereze abantu tubamatize ekyo nno naffe Katonda anaatuwaamu empeera mu ngeri emu oba endala. Mumuwulidde era nga tubategeeza nti byonna ebyogerwa ku pulogulaamu eno tebiba bigambo byaffe biba byoyo abakyadde era bwe tuba tukyaza. Nze Peter Onalebo Wambi ku lwa Makindye Ssaabagabo Community TV.